batali bange mbalamusiza nnyo mikwano mbaddeyo amaaso gavaako nga ndaba bintu byokka ebiri ewala naye ng'ebintu ebikulukirwa mesagi WhatsApp mesagi zonna ze mbadde sibiraba paka okutuuka lwero ankebedde amaaso bangamba nina okuba nga nkozesa ki okusobola okulaba ebitonotono nkozesa galubindi siri mu butaala wabula yeyembeera eriwo naye byonna mukama yebali bakozesa mukama yebali eri mwenna bavuddeyo okunyamba bavuddeyo okunsijanjaba mikwano webali nnyo obulwadde bukuluma nga olina kyolya osobola okunywa kyogula kyoyagala okunywa olina obujjanjabi kiba kyanjawulo oba owona mubiri ne mu bwongo so sigenda kulekayo okubebaza obulamu bwange bwonna sigenda kulekayo okubasabira obulamu bwange bwonna ngenda kubeeranga nga mbebaza banange mwebale simanyi kyenibebaza kujjaku okusaba eri mukama katonda buli muntu amuwangalize abantu basinga okwagala amuwangalize abaana bammwe basome bamale mu mbeera yonna mbebaza nze talina maama tinamukubira kasimu nenjogera naye nandikoze ntya naye mumberekewo munnansi okwagala mukwano njagala mukama mbeera nsaba mukama saagala ga nti njagala wabula nsaba eri mukama katonda mwebaza nsaba nziriza obulamu bwange nga wenali nziremu nkola emirimu gyange nga ntegeera bulungi ngaziye bizinesi yange nga wenegomba ngikola oba oli awo alibaza okundabako ndimuwayo akagate nayambalako oba oli awo alibaza okundabako alisinza mukama amaanyi ge alimuweera obujulizi tiyona omusajja gwe twayambanga bannange waali akola emirimu gye bannange mwebale sijja kulekayo okubeebaza ekiseera kyange kyonna ekyobulamu wendi mungaseeko omuwendo ntegedde nti ensi enjagadde abantu munjagadde mikwano obulumi bubadde bungi erinze eri obulamu bwange naye mumbeereddewo munerabiza ennaku yonna munerabiza amaziga gonna nze amaaso gange gaakala sikyalina maziga nkaabira mukama katonda ate nga neewuunya olw'ekisa kye nandikoze ntya okugezesebwa kw'empisa emu kwonna mubaddewo muyimiridde nange munkute ku mikono mwebale